yakadde ne wekuba mu tochi oba ne chebaita revision ne wekola ko revision maiba twalinga tusoma nga bajja omusomesa ajja nakola revision abamba amuyitanga correction nakola correction nembita amuno kamba ii kali nadde nno kyendowooza kino okusaawo naye ate nasiruwadde ntya nentekawo ekyalinga kikozesa ekyo kusobola kulaba nti nno ate tutereeza ensobi zaffe n'okubeera nga tuzitegeera mu ngeri emu oba endala kati gwe weekolako correction oddaawo newetereeza in fact mu luzungu ekigambo ekituufu yali badde review oddamu neweetunulamu ebintu by'okoze for instance ebintu by'okoze olunaku mu lunaku lwonna oddamu onoogamba nti nno kati efunye yeddakiika 10 za kulaba olunaku lwange lutambudde lutya okuva lwakedde okutuuka we ntuuse wano wowe nsuubira nti nno we nsobezaamu we nnyino tereeza wowe nkoze obulungi we nnyino maintaininga okubeera nga ntambula atyo ntambula nti oba n'ogamba nti buli weekend kali ku Sunday njafunanga yakadde ntunule mu wiiki yange njikube mu tooki saali yagadde nnyo kigende mwezi kuba kiba kinene nnyo omwezi oba weerabidde ebintu bingi bi wakoze okutwaliza wamu ne waneno buli lunaku buli wiki boda mne wetu nulamu weka ngango ina ensobi nyingi zo wakoze zo ino kubira ngo otereza so obulambo bufule obuyimu buletere okubira nga bulimu nje baita review nje baita revision nje baita preview wekebere ogameti no mu butufu bwentambula bwenti ne bwenti maliriza ntya nakoze kineno ne bwenti chacho chandetede sente ekitegeeza nnyina kikola nti kati nnyina kutambulira waneeno waneeno nnyina kuvaawo so tufune akadde ako navumye wini naye nikyabadde kyetaagisa nakyadde kyetaagisa ovuma wini shua ye yakituta atya kati oluusi eyo bwobeera totutte budde kubirowooza omaliriza nga kiraya nti oli namukayukidde naye nabaddeko kizibu nadde nnyina ebintawaanya ne mukayukira bannaye kati neekontrolinga ntya nti n'ebintu ebintawaanya tebiyingira mu mulimu gwange ekyo kigenda okuyamba bulamu bwo yigokola corrections nga bwe twaziyitanga yigokwe revisinga okuddamu okwetunulamu olabe wejjukanye in fact kwejjukanya yiga okuddamu okwejjukanya gujjukanye olunaku lwo lutambudde lutya osobole okubeera ng'ate omanya nti nno nnyina kutereeza wano nnyina kukola nti wano mbeera nkoze kikyamu wano mbeera nteredde kijja kuyamba nnyo n'okwetereeza byonna okutwaliza wamu.